Bajja kwagala kugenda kulabako okukyala Luwero Triangle ne geboogerako efaanana etya. Bwe bagendayo bagala bagende mu malaala ago nabo balabe. How do that place looks like? Omuntu akugamba nti twagala tuteeka mu kintu kino sente naye nga bw'okimubuuza olaba ng'akola double payment. Oli bakugamba nti twasalawo tugenda ku developinga jinja liver nile site ebiri ya mulembe ejinja ate ng'olaba nti tannyonnyola kituufu kyagenda kukola ku ground billboards zaayogerako ne banaffe aba export promotion ze boogerako banaffe aba tourism board banaffe aba tourism board bwezoogerako ate bobo babuuza nti mugenda kukozesa billboards ki abantu abaafa owulidde ssebo abaafa baali bantu baffe baali mu kyalo amagye g'abalabe kalimu okwogera amannya gaabo amagye g'abalabe bwe bajjanga ne babuuza ku kyalo abayekera wano bali ludda wa singa toyogera awo bakola ki bakuttirawo ekitegeeza nti omubyalo ebyo byonna abantu gye baafiira twagenda tulondayo abantu baffe baali bakumukaga bafiira obwemage obukulembeze obwali obubi obwattanga abantu bangi baafa kati bwe twavaawo obuwanga n'engumbagumba z'abantu oba ebisigalira by'abantu byasigala nga tebikoleddwako bulungi ne bazimbawo entaana bwaguuga ezibeeramu abantu bangi batasobola na kubala kakati abantu abo tebafuna decent baliyo oba okubatwitinga ate basaasaanye ewaffe erweero ekiboga eri esinga mu mityana developing a tourism sites ne waliwo tourism sites ezeetaaga okuteekako sente kugeza nga tanda bw'ogende tanda kifo kimanyiddwa mu nsi yonna osobola okiteekamu sente ne zivaayo bw'ogenda nono magonga kifo kimanyiddwa osobola okiteekamu sente ate sente ne zikomawo naye bino ebyokuddaabiriza amalaalo obanga akinaguka abantu baffe baafa ogenda obateekako ebijolobero gwoyongera obafunirako sente kiyinza obutatukolera musaawa eno.